Kyekyo kyennyini abalabi byaffe abalungi ku mikutu gyaffe mwebale kubanga ate mutugoberera. Twagala obajjukiza nti tulina Sister Channels, tulina Kasozi Samuel Philosopher ne Cephas Link. Cephas Link. Osobola okubanga osubscribinga, osharinga ate ng'otekako comment. Cephas bakiwandiika batya abayinza obutamanya bukiwandiika. Cephas usibazibwalira naye siri CEPHAS. Sigale kiyiringa. Actually bwogenda ku YouTube. Ma YouTube yo nyangu oba wakatani ko wandika ne kwangwiza Cephas Link eri CEPHAS neri Kasozi Samuel Philosopher. Yes. Their sister channels ogena no subscribe nga ona obo yagadde babuzeko. Yes, nange nja kuweba sapona abetanire nye mikutu ja fejino. Yes. Tukuwa bingi politics tumukuwa ne tukuza mu current affairs ebyenfuna akulichimu ebyeddiini songa zonna tuzi n'ebyobuwangwa tubimanyi manyi abantu baffe bambi olumu bakowe ebyobufuzi ebyobufuzi bibanyiza bikola chikati radio zibera ku byobufuzi TV ne zibera ku byobufuzi. Yes. Ati n'ogera ne ba YouTubers ne channels za social media platforms zinetera ku byobufuzi atupe tuli versatile buli omuntu gendawo. Yes. Nebyo buwangwa tubimanyi. Tubimanyi bulungi. Nebyo dini tubimanyi kubanga wagenda nosusula Isiraeli. Hey. Okuva obuvo bwayo kuva bisera bya Ibrahim. Okutukira dawe. Okutuka kati wetuli. Bagani waga e. Abasajja ngate bagenze buziba. Fene Bible tujikoma kungulu. Era banchi bache unyanyira. Acho vola abanadini banchi betanira nnyo. Ba pastor babera nnyo nnyo kutu jino. Ne programs za fe. Yes. Okay. Lero ze ndowoza. Omanyi tubadde ku bintu bya sesa sebyo. Yetubera ku bintu bya ebyobufuzi na ye ensonga ya Iran bakulimba kirala nibugena wali mu stance nikati nibugena ku stage ya border na masomo era na bana mu masomero karate boita ku streets amaulire gakuwa front pages zino abantu bami no balabanga olusina akaseda kagula maulire gulata galina na galina alina sere zigagula agero tuka mundanga kati atewe chibiji ntino wadda ate ku bantu abasoma Bible we bakiddeyo obunabbi batandise nti abalabi ba Isirayiri bali eyongera ebiseera ebyenkomerero bituuse ekyo nakyo kiri awo naye bambi kino tetujja kugenda nyo naye ng'ekyobunabbi kikyali abalabi ba Isirayiri batandika dda si gwe gusoose ate bano abaliwo na batono nnyo anti obunabbi bujja bwezimba bujja bwezimba ani kakale era kyova nti asinga bakulaga obunabbi obusinga nti obwali mu Bible bwatu kirizibwa dda Isirayiri ebadde na bichina kiri wata yina abantu just batali observant bwe batali observant n'obutamanya history Isirayiri bino byerimu tefunanga ko disaster scene ubuno bwerimu n'okubala tebavubala mu disaster ze yali efumu mu myaka gino ngojeko okuva mu asatu mu ebiri awo paka ana mu etaano hitira eyo yali disaster nnyo. Yes. Era abaliwo ebiseera ebyo baamanyirawo dda nti enkomerero Isirayiri katono basaanewo baba malewo singa tebaddukira mu mawanga naye bazze babonaabona naye kakali ebyo ebimu ku bisinze nnyo okufuula ensonga eno enkulu. Okay. Twagala okutunulako abantu bangi babadde beebuusa lwaki Isirayiri erudde lwaki era nabadde ndaba cabinet meeting ng'etudde nga oluvannyuma lw'okwogeraganyako essimu wakati wa Biden ne Netanyahu. Yes. Omanyi babadde batutenga kuva gwa munaana nga tebogera Netanyahu we baamaze okwogeraganya okwogera ku masimu ku masimu ate bino Blinken byatambula n'agenda mbadde omukulu yabamutumye Antony Blinken nedde Robert oyogedde na president kati musaba ekimwetu agisa genda wa Putin tasobola tuma na banja ekya president kiba kyanjawulo envoy tasobola kumalanga president omukulu n'omukulu bino byebasindika na banja kitegeza tebirina nnyo makulu osobola okumusindika neri ne bafunyayo afaanana na banja n'abakulu ne batabitunula na munnyo nabali ne bakuweereza onosisinkana era munene nyeri era osisinkana yenkana n'ono emirundi egisingayo waawo olumu wasobola osisinkana oli naye era zibeera unequal parties kiba kyetaaga nnyo enjogereganya nga equal parties nga benkanakana ekiti kaakati baayogera kyatutte eddakiika ng'asatu nga boogereganya ku simu naye ekisinza okwewuunyisa baamaze okwogereganya Biden n'agamba omu ku White House staff gundi member n'amugamba nti Netanyahu mulimba Netanyahu mulimba Biden eddaalya Netanyahu lyali kasobola okulimba ensi oba bannenga Biden oyo omusajja Netanyahu eddaala lyaliko n'ekitiibwa percentage esinga eya politics bulimba ekikulu kuyitawo awo nzikiriza Netanyahu alimba ng'ayagala ye kuyitawo
Na Amerika olumu netemanya bagenda kola. Bone babikola nga yamulimbye kirala. Natukana gasajali yanimbye lino. Yani nayete wali chakola. So yatusa naga Netanyahu mulimba Biden. Era nagamba Netanyahu obuzibu bwe yeyagalisa. Yafa kubimuyamba ye bukulembeze bwe Isiraeli. Tafa kubalala. Oluvanya lwayo simu je bakubye. Kiregeza ki? Oli amugamba Biden. Agamba Netanyahu mulimba. Biden yagamba. Yagamba Netanyahu. Neda. Agamba. Ani agira kunetikubwa Biden. Yabada agamba mukuba meba wa White House. Ngesimu ewedde. Ngesimu ewedde. Katugezenga on. Namane banyumya nyumya mukaraga. Haulu msajiona. Mutuwa kongira. Nti ate chichi. Tumudumu Netanyahu mulimba. Kwa mechi singa obo vyo mutuwa kutegera nti omulimba. Nasakano kuseka. Nasakano Lini, katino na Kennedy ya tuka kwa mstuwesho nyeyo. Kuchuba ni miza hilo kura isisi, nkaga mwebili. Yes. Yali foreign minister wensonga samanga gebweru owe Russia. Yagenda na achala mu Amerika. Nebagenda wa mugamba antisebo, muje miza hilo za mchuba. Na agamba teri miza hilo za fechuba. Teziri hiyo. Kennedy yagamba ya yagala alikube chikonde. Ngalaba limu olokumula bakama tuli mfuda kamiyo. Mubutufu nga nentebe yali next wali. Wali wa footage wa satellite. Akaka siza dara. Ala kabiza yino zenyini yewasisi imbie. Nesa njariye kaza. Ebe nako vila msera biya katali. Umayimu zei bagi na angaba na basuza ni kushaba bali mubutali. Ngaba mugaba mulimba limba. Neba kisa kaunga mulimba limba. Nimu zei inga amanya. Pake ila finali, ya bafutuwa na bajamu butani. Aha. Kakati neke ya labe saji anga limu ni mangaso wano kusikayo wali na alira gantu bino bichidala. Na ya gala alikube chikondo musungu. Kakati ne Biden, ya gami Netanyahu mulimba, yefako yeka. Nze na ya gala tutekewo sensifaya, yes. Wakati wa Israeli na Hamas. Eramba denji, tugendo tuka kalunge wede. Newede. Netanyahu te ya bifako. Yatandikira wo page ya explosion. Nadiraba Lebanoni, na tulisa page ya ziza. Echo nechisa juleno, sisi faya nefirao. Bunobu penyo kutulika Biden ibamu gamba bilala. Biden ya ita chisubi lanti badia chikola. Ngao chata ya gala kuongela. Nae Biden na higa. Ya gala tambuli ya kuntoli zebu lichimu. Hanti bahali bahino kutasa na yobu kulembe zebu Amerika. Ama demokulati saka lulukaba tuwala. Yali ya gala ba isewo sisi faya. Ama Hamas wano bakize kali bateyaba. Walabe Harris wasikowa linga. Na yo Netanyahu nabiri nyamu. Bimwe chivalo. Netanyahu nabiri nyamu. Natuisa peja. Bona woba Hamasi hezibola bona nebatama. Ngatocha inza kusigala munte seganya. Baba bache aliawo. Ngadide kunaziraba mutemude. Ebyo nabi anyeza Biden. Ngeza ako sizifayo temula bantu. Wachizu ya nti Netanyahu yefa. Mulimba nyo. Yeah, yangala kwe promoti nge uwe. Ebyo ufuzu ya bitere. Eri alimukunyigiriza Biden. Tukanga bebamu yamba. Bebamu yamba. Na ena befa konyo kwe kumujito mulimba. Okay. So kakati tuagala okutuna mumiti nge uruwa wede. Minister wa Defense wa Israel. Njangala okuwa bantu. Banda Uganda tuwele nune tuwaga. Era lwaki Isirayiri terumba Isirayiri bakubeka bizinzu bizirizayo byonna ebikumi ebimme simabi meka tebanaddamu ekintu ekiyitibwa entalo ba expert b'entalo balowe nasanze bagamba philosopher yatugamba ba Isirayiri si nyangu kati balinda ki babajikakanyiza bagizikiza ebintu by'entalo byakibala ekitagambika. Nti wano Sanizu akugamba, Sanizu ye yali omuwandisi omuchina 5 BC, yawandika akatabo The Art of War. The Art of War. Na ye Sanizu akugamba, the genos who lose battle make but few calculations. Bulijeno gola bango utawuru mumezi. Abaya yabala. Abaya college wana. Abaya kola chitono. Kiyachua budi. Yes. Deni na maana agamba. Nti. College chivale chinene. Make a big calculation. Yes. Deni uja kusakisidi inga murutalo. So kakati binobyo nabi ola ba Israeli chivata agala. Few calculation isi. Sanizu ya wandika. Sanizu. Bwonobala. Nobala. No kole nsobi osoro kuvamu disaster bulike nse ya yogede. Ntino Isirayiri mkua galoko. Wasobolo kube. Nti baba zebulu unji basobolo kola ataka kujirani. Yes. Nete vaa mubu simu. Na yate sobolo kweka anga mubu demu nsobi ye mubu eti. Neva kumido isti yonakula jisisi. Chetuta agala
yachogedde bulungi nti kye tutaagala nga Amerika. Blinkeni. Blinkeni. Mm. Tebataagala kuyingira mu crisis. Mukaseera kano. Mm. Yes. So kaakati wano. Minister wa Defense gundi Yof Garland yafuddeyo naga nti tugenda bajakise hard hit Irani. Gena kubira dala. Ah wazibwawa utugenda jikuba. Era wano nawo mulaba muita Benja gundi Banat yali Prime Minister wa Israel. Mm. Natunuido musajjo lingo obugumu bwayogeza yabadde makage nga tuddenga tutudde bwa. Kati ali mu kifochi. Ayu ya umula na inga wewa mkuba atifaisa. Ababu Benjamin. Wewa mkuba atifaisa wako. Mm-hmm. Banat ya gambie. Nti Irani Esawa. Njaka kula gaisa hili umali vubwe ina. Irani Esawa. Tukube omutwe gwa octopus. Octopus abasinga yumanyishi bela kebi kono. Biba mazi. Biba mazi. Mm. Ngechikono chisobolo kugende ine. Chikuata chichikute na chino. Nti Irani ya batadeko. Ba Hezbollah. Aba kusi biye bikono. Mm. Kakati Esawa kati biye bikono bino tubizikizamu. Esawa tukubile dalo mkubwa octopusi. Echeza antibaga lukuba Irani. Hit hard. Yes. Mistake. Na ye, Amerika obuzi wayo teyagala lutalo lunene. Olibu inke nchiyaga ichiso ulo kufaa kochi. Lutalo. Lutalo. Just neumuwa mubaze kantu katono nyobweka. Kaso kusparkinga. Kaso ulo kusparkinga. Mm. Kakati gwariye ya gama antibachi Israeli erude wo. Tomanyi chivera mukoli dozovu power. Tomanyi basajia babazi baantalo. Biakubala. Zingi tanke zenja ulo. Zenji gira. Zijia. Era wanonja kukula gako. Abamu kuba kugwaba kubye mutochi. Mm. Nti Israeli weneba ya kulumba. Eina kulumba targets. Chichechimu kuchichibade chichari ndiruisiza. Oku respondinga. Oku respondinga. Before chibye wa ino kukuba. Echo chivuzo chini yao. Tomalaga kuba. Chino kanchibabu ulide. Abasajia baliwe babalebi ntusibye biafe. Bilala nyo. O wafo wabela kumwengoli na kunyiza noska yembu ukuli. No chitera. No uli akalabula moto kana. No mkuba. Kanyamunyu unajaye munu. Bili siwe bili. Luachi. Ninako utawo uwe nabako nali weba jiawo. Mm. Nalimo taksi. Mm. Omu na jana ingira nali nyo musajia. Buamuli nyo musajia na mugambu wange. Nibaka ya na mukatono. Yalinya na ganze nyiza no kukuocha. Oli ya mugamba bulu njigwe. Ogamba kukuba unze nina chensobolo kukubia guwe chota lina. Ngo musajia ina pisto wano. Yayogerebyo oliya gamba nja chikuba ona gamba gwagambo kuba zenyiza nokukubya gwechoto gwayaga kunkubyangalo zenine chisobolo kuzikiza mudachika era bavane batande dabanange musajja muyaja nabagamba bichibya mufirwa mutwe senga mulwana bichibya mugendo okufirwa oli wavunanzo nzo kubogenda ku business mudde mukulwana mudde mukoti mukakane kakachi enkulaga nti muntalo oyinza okwagala okutera omuntu ngatayi nechiyinza ategwo okukutera atobu bye nnyo kakati ebyo naze calculation is uri ajanga gamba ye kota ye nnyo isenyo ndagena kujja mu kota pini ate nga kota pini jagala okujjamu tamanyi bwa yo ntubinza kubera na nyonda atezize so kakati byebyo byene bibalo bye mukola mu ntalo o kakati kukulonde ebifo ebinakubibwa wali dayire mayisaidi cheina ne gwanga lya America one batu nulira nti wetu na baba akulumba Israeli twagala okukuba ebifo bino naye tugenda kuyita wa kibuzo okuva Israeli okutuuka e Iran kilomita ziri mu 10 nyo okutuuka e Tehran 10 nyanga mu lukaga kitufu awo na waliwa amawanga goli no kuyita ko okukuba amawanga gali protected gali na right kubwengula bwago kitufu toyina kuyisawo bintu nga tosabye dala kakati we wali challenge tuwetuwele haba kukuba nantaz, oba fado, oba miza ilo za fezijitewa. Wangu wa woku hita zina kuyita Jordani, zita muiraka. Sovereign Strait. Baliokeba kube wali. Iraka ya gani la woba haliba chaina mjena asembu enevu mira Israeli. Chuchimu. Neba gani la wonti tebunja kwe sabu engula wafe. Jordani negana, Katana negana, Omani negana. Saudi Arabia ne Ghana kakati chovola anti yensonga achi nkuwalo achi Israeli echarude gwaliye yo agambo bwa Israeli wache rude kibalo decision yeliyawo mm. We wangwe nyo musobola okuyisa miza iro ne situko baye musobola okuyisa nyonyi za F-15 mm. Ne sembere ya Iran ne sikuba nayo bwengula bwabwe babugandide toyina bu violatinga bayina sovereignty
wobu violatinga international community justification yolutalo lwo efudde Isirayiri bajja kumutwalanga kali ntalo yes wawakuzawan wawakuzan waise mu bwengula bwa gundi ojja kulaba abantu nga amawanga gano gatya nnyo abafuse kawakuzi aha batya nnyo kubala bamulayi nyeyo eyo dairema kibalo walawe bayino okuyisa anti misa yo bayino okuziyisa ku Mediterranean zigende ziyite ku boda ya gundi ya Lebanon ne Turkey ndaba wao ndaba wao bagende bayite ku boda ya Syria ne Turkey nengerawo Syria okesigwe Iran kubawo boyisiza mu nomani Zealand yes ya yeah, ya yeah. Na yo lugendo luwanvu nti ogenda wano oyina kuyite eno odebwoti miza irawo wona eyita mu bwengula bwa mawanga agenja ulo defense gundi ladder za Turkey zijja kuziraba eza Jordan zisirabe baji zokulabula Isirayi ate miza ero teringa nchintu kibono omuntu esoro okuwebuza abuza ne batagiraba kubalada za manga agenja ulu gabaga jazirengera ati osobola okubuza abuza ne kizibu ama waluwa amanga gali advanced yawo take taka ya advanced neza rasha rasha bayina gundi yawo bayita wani Saskatchewan ne bayina kastate kali wansa okurasha okuboda ya rasha na Kazakhstan bayinawo Southern Rada etramu sawusi wonna ne mu west eraba bulikita eraba bulichimu Isirayiri yageza sako mizayo yayo ku Mediterranean rada risachi raba soka akati wozi isize yoyo no lugendo obero oliskinze mizayo zo take sobolo ziraba rada Jordan sobolo ziraba namanga ma negalabula Iran element yokuzindukirize befude Iran eja kwetegeka eyo danger yes kakati option yendala ntindo tusobola okukozesa ennyanja kuba America inawe meri inawe si destroy ennyonyi n'ebirala emeri inawe amaato basobola okukozesa submarine aha nayo obuzibu nti ero ino okugenda ku Gulf of Hormuz oba Strait of Hormuz oyina Gulf of Aden of which amazi agali awagasinga isigirani ega controlinga mulimu submarines esobola okukuba mulimu miza ezo basobola okukuba emeri ezo Zani emeri za America eh kuwa America na hiyo partner asobola okuba yambako kakati echo ye option eliweringa kale kale ko option endaje bayino okwasesinga ye yokuba anti no to violate ngobwe ngula bwa mawanga gano uchikole chiba chibe kuba yes chali chikole bwako ne violating egwanga nga super power disobola oku violate ngobwe ngula bwe gwange tono kasobera ngo lishiwa nte wali retaliation esobola kudira Tebaina chibagenda kukola. Tebaina chibagenda kukola ngo balaba banafu. Russia ya Sobolevio. Na America ne Israel sobola. Kati possibility weli basolo gamba. Teri cha kwa katu violating ngo bwengula bwa chiba chibe. Tu violating na yo buzibu nti waliwo chiragire cha isibwa Iran. Na alagira mawanga gonna buli gwange linawo obwengula bwalyo Israel. Tugenda liyesasuza. Kati daire meri yawo. Atenga Iran ayogera bona balabula basobola. Bachirabiyeko Bachirabiyeko keya sindika miza ne sobolo okukuba gundi na fatimu na zarimu ne izo base base za Isirayiri tumateka agenta lotok babintu nga gundi amazze midumu ji amazze kubodi na yinga bange soka akati a uchechi muku chizibu chebalina soka akati bali banga bajja kuba launching platform seso na yo busibu ntino nabano basi defending so ezo zona option ziliyawo so mbawadde ko ebitono nja kujatemba tunulire kubifata ebisingo okutiise nnyo America byegamba Israel awo tokuba nja kubibalaga era na nsonga ki mu Irani waliwo ebifo Israel byeyagalira ddala okuba naye nga tobyogedde ko ebitali bina madumu g'amafuta ebitali biryeba yes kubanga Irani nene Irani nene ate bayina ebintu kati waliwo ebimu Israel byeyagalira ddala America ngeyagala na yenga biyinza okuvaamu obulabe Irani nayo nezo omuli w'okwatawo walumya era Irani yagambye we mukuba ekifo kyange kino nange ewammwe kye kiri nja kikuba ne Isirayiri nayo jatulaga ebiriyo singa bakuba eno bayinza kwesasuliza ku waneeno ekyo nakyo weekiri kati ekira nti ne miza eyo kizoona okozesa ekifo ekimu kye balina okukuba miza za Isirayiri tesobola kikolako damage balina kufuna ate ga miza eyo ga lugogoma okay byo nabiriyawo so tujja kujja tubiraba lwaki otawo luno luludde era eru nabeera lwakubaawo
Isirayiri egenda chikola etya. Yo Irani yetegese etya. Byonna tujja kuba tubibawa. Tubajukiza nti Jasmine Stone Gardens wosobola okukolera emikolo embaga kwanjula busikiri na birthday parties, bridal showers n'ebirala. Olw'ensonga nti ekifo kino kiteeketeeke. Garden yemu ne wosobola okukolerawo emikolo parties ezisukka munya. Birthday. Baby shower. Kwanjula. Byonna binyawo. Ate nga buli kibuba kina, balina sound system. Enfumba yokka yokka. Kolira ku mmere ya Jasmine. Kugambye, yeah. Twagala genda kwetaba ku mmere kubanga emmere akawuka leka katuyita ati banaye mujje, mujje kintu kyatabuse dda. Yes. Naye nga tubajjukiza nti wano wokka w'osobola okubeera ng'okola emikolo egy'enjawulo ate negikuweesa ekitiibwa negisigala ne mu birowoozo oba ne mu memories. Jasmine Stone Gardens. Osogenda tulina sister channels, Kasozi Philosopher, Kasozi Samuel Philosopher. Nogwa Cephas Link. Cephas Link eri Cephas Link. Ate wali mu YouTube oba akateekamu bwoti ng'ekwanguyizaako. Kasozi Samuel Philosopher oba Cephas Link. Ate era w'olaba subscribe nga buli ekijja ka notification kajje. Yes. Ka notification kajje omanye tutaddeyo. Yes. Muleme kumisinga bintu weebiti. Tukuba bwo subscribinga. Bulo tuteekayo omanya nti kakati baleese. Tuli ku Iran, twabaddeko ku census, twaliko ku era ku Isirayiri. Kenya twaliyo. Tugenda kujja twogere ne ku nsonga zi. Waliwo ensonga awo abantu gye boogerako gye bagamba nti emwanyi eri etya kiki tubala kiki. Bwanga kyeri si n'ebiringa ebiringa kutuukayo mwanyi kikolo. Yes. Kale mwebale nnyo.